Zinda ekumale banga ezatekebwawo gavumenti ya Uganda nga ziri mba yimbi abakadongo kamu chadachi zawedde era okwekana zigenda okumalirizibwa nga atutte esente emiliyoni ataano ezatekebwawo eri omuwanguzi ye Lord Fred Sebatta. Kino kitegeeza nti Sebatta mu bayimbi 25 abasunsulwamu jina jikira bayimbi bali bangi ne basunsulwamu 25 abasinga kati mu 25 abasinga Lord Fred Sebatta ye yabasinze ne kuddako Vincent Segawa ne kuddako Sylvester Busulwa ne kuddako Matthias Walukagga mu bayimbi bakadongo kamu abo banabe batugambyeko kitegeeza abalala baba asembye. Naye kale ekusemba nga kikyali awo Lord Fred Sebatta ye yavuddeyo n'asooka abayimbiramu nk'akayimba nti balowooza mukadde kumbe mpologoma eri ku bbali egumbye erinda kulya buli kaseera kajja. Lord Fred Sebatta endongo eno ngali ekirabo ky'obuwanguzi. Sebatta agamba nti ekisinga obukulu mu mpaka zino kyeyabadde ayagala tekyabadde kuwangula miliyoni eza ataano wabula kyabadde kakasa baana bano abavubuka abato nti Sebatta Fred akyali nnamba emu mu kadongo kamu ne kati. Abukande si kikulu naye nnamba emu nnamba emu okubeera ni Sebatta abayimbi tetusinkana leke navonekweka kwenti mbisubi nengakunzika njagala kulya nnamba emu nga buli muntu akitegedde nga tewali awakana nga buli atwampangulirawa ekyosengeza ki ku muziki wa Sebatta okuba nti nawovanamba emu muziki wa Sebatta nina fomula gye navumbula mu 8 nga mwena kozesa era gye nayigiriza abavubuka abo abasinga obungi tobula abakoze bulungi waliwo abadde ababadde bokusatu mubadde mukagulire ngaayitako ewange era nabadde mmanyi nti n'ekifo eki ekyokubiri naye akavubuka kano kabasoberedde nnyo kabasoberedde kasegawa nabadde mmanyi nga naye ateekwa okuva mu fumira yange balyoke bagikakase ekyayinza kuwaza mmanyi nti nambe nteekwa okuba kuba ndi musomesa mulungi ng'abaana banjagala nnyo kugamba ekyokusoma kisa si kipya gye ndi era kasi uli agamba nti nno yange osomese ku kintu kino ogenda wulira ndi ngenda kulya mu mbuto esokola Segawa Vincent eyabadde owokubiri agamba nti musanyufu okubanga Sebatta yeyawangudde wabula kitegeeza nti kakati mbayimbi abaliwo bano abaliwo kati ng'oggyeko siba Sebatta abakulu Segawa kitegeeza kati ye nnamba emu. Nze musanyufu ndi mumativu mu kubeera nti ndi nnamba bbiri kubanga Lord Fred Sebatta atutte ekifo ekisooka kimugwanidde okusinziira gy'avudde n'ekintu kino nga ye yali nnamba emu mu kugamba eggwanga lirime ng'ayimba enkumbi eyamba kyaweza amaanyi Segawa ye nnamba bbiri mu kkubo oluyimba olukubiriza eggwanga lino okulima nga lulungi nnyo mu mwaka guno 2017 kyokka oli yaluyimba mu myaka egy'emabega nga naffe tetunajja mu ki mu music kitegeeza kyaweza amaanyi Sebatta okugamba nti abadde nnamba bbiri wabula kituufu nnyo Sebatta okugamba nti nnamba emu ekitegeeza byawangu tebisasulidde oluyimba lyeyakubaedda anti omuziki wa kadongo mutafa wano olabira amakulu ga kadongo kamu nti lwewayimba edda lusigala lukyakolera n'omuzzukulu lwalijja tunuulira Master Vincent Segawa nti nnamba bbiri naye nga bwedda mu kiti ekirala nnamba emu bwedda mu kiti ekirala nnamba mmeka ekiti ekirala ekiriwo ekyabaliko abapya abapya abaliko muzei Sebatta tumuwa ekitiibwa era awangudde ekifo ekituufu okutwala taata asigala yaani ye taata kati naye nga nange mbavubuka envuumuulo banneerinde bantekeko amaaso kuba kyenkola nkyewulira. Mzee Kasule y'omu ku babadde bavuganya era yampita bulungi nnyo tugende tunonde ssente twatuuseeyo ng'ali mu bana abalala 21 abasembye. Zeyo olirotya ng'osembye.
okusemba si kikulu betuyiya buyiya Katonda n'ateekamu omukisa naye ng'ekisinga obukulu neebaza Katonda kubanga empaka ziwedde bulungi bw'obuwanguzi bubeerawo nga Katonda yabuteekateeka dda yajja okuba omuwanguzi ate bulijjo obwosembanga kikuwa amaanyi okuddayo okukola n'amaanyi bwe byange obimanyi olwensimba ate gwe oluddako mba muzibu nnyo fena tubadde bawanguzi kubanga gavumenti okutussaamu obwesige netutuka abantu ba okutulondamu 2-5 ku ggwanga lyonna nga ffe tulina olulisomesa kitegeeza nti fena tubadde bawanguzi wabula yadde nga teyawangudde era Muzeeyi Kasule yabadde nominated mu mpaka za High People mu luyimba lwe olwa munamu nga luvuganya ku nnyimba ez'akadongo kamu ate n'oluyimba lw'omwana wa maama lwennyini olwaffe ne lubeera nominated mu nnyimba ez'engoma eŋŋanda wabula ebyo byonna nga bikyali awo Sebbaale ye yavuddeyo n'agamba nti ebyavudde mu kulonda tabikkiriza okusinziira ku ye mu nnyimba zonna ezayimbibwa oluyimba lwe lwe lwali lusinga era kino yakinnyonnyodde ne Salim Sale eyateekawo empaka zino Ete na ine uimbo inja wano Inido zaari yao Na ye ye na ina kuila da Chakuila niya ndiwa Salim Sale Na kuila jiki chivu kapeno ni mamanyo nyo yanti Oro paru katanya ndoto mani Yari manajia wano yari wa manajia wa kudumina wa igozi Yawa wami sari itu ufundi wa mkoba Na ye abu dina mkoba Itele mbira na ye Iti kita tini wa sota na mungo mia Mwajia mwofisi ya kadongo kamu Mwofisi ya kadongo kamu na damu yuko viro Ndiwa mkoba zetu Sebbaale agamba nti n'abantu yonna gyayita beewuunya ne bagamba nti Sebbaale huyinza otya okubanga sigwe owangudde ssente ezo Okay, kinalina okukola kyali kyakunenyuza Jeno Sale mulage omuntu omuyaya amuli mu maaso ge kubanga baali batudde ku gundi yemu ku meeza yemu kati nensuka nenyeyaaekugambe nalimukolaki nalimugambe ate mugambye liwoleta puroguramu ya recreation ndinamanya nsi ya uganda yokka wabula yaggwanga yemuna nenkuŋŋanya nenyo zonna nentegeeza abantu nabo wali tukoze eki kugamba ekyo wali kibbe abantu manyi nga abantu beebuuzanga nebagamba Sebbaale yakola kyabawe Sebbaale era agamba nti okuyimbira Besigye tekyandimuganye kuwangula essente zino nti era okuba nti bw'abanga yakigamba Jeno Sale tekyali kya nkisu nti era wamugamba nti nno wali oyimbira Besigye Sale igwe kino oba wamugamba nti nali nyimbira Besigye ani yakigambe ekyo ate ekyokuyimbira Besigye kyankiso gwe tewakiwana Wabula agamba nti asawa yonera yandigenda mu kkooti era kisoboka era kinakyo budde nga butuuse tebagenda eki kooti zikola ekyo ziri ku masaala 10 ndowooza simanye ojja kunda Wanokoso mu weekend taxi Wanokoso mu weekend taxi Safu kitewa Ani gwe bakute nani Ani akumenya ukani Yonne mu Wanokoso